Weewaawo bweza nnyo bweza ddala bweza bwa taata Ssaalongo n'abaana abalongo bweza ddala. Mbaagala nnyo mugaba mutya mwebale nnyo bye mukola mwebale kuweereza bakama baffe abagezezzaako mwebale n'abasuubira okukola mbaagaliza bweza obw'emirembe. Njagala okutandika okukola okw'emirembe njagala mbaagaliza obusobozi musobole okukola ku nsonga z'okwezuula n'okwemanya okwetegeera nti yeffe baani era yenze ani. Ekyo nno kikulu nnyo omuntu okumanyanga nti yenze ani era nvunaanyizibwa ku ki na lwaki ndi wano. Kirungi nnyo ekyo okubeera nga tukitegeera. Omulamwa ogwaleero guliko okusomesa ku baana abalongo. Tunasomesa ku balongo, enjawulo y'abalongo n'obulongo, kubanga waliwo bye tuyita obulongo ate n'abalongo. Abalongo ba mirundi giwerako, abalongo balina emirundi egiwerako ddala ddala. Mulimu abalongo abatonde obutonzi, mulimu abalongo abazaale nga ggwe b'ozaala ne mukyala wo, naye mulimu ate era abalongo era abazaale era bonna abalongo abasinga obungi bazaale. Mulimu abatonde, mulimu abazaale, era abazaale ba mirundi ebiri, mulimu abazaale naye ng'ate balimu obutonzi, ate mulimu abazaala obuzaazi, be bo abaana abatambula era aboogera. Mulimu ate era abazaale ng'era bazaale naye nga teboogera ate nga bakula. Okugeza maama akeera ku makya n'afuna olubuto n'azaala omwana, omwana oyo n'azaala abaana ng'abaana abo kuliko Waswa, kuliko Kato, oba kuliko Nakato, kuliko ne Babirye. Abo abaana bazaale baba balongo. Naye abalongo abo babamu ebintu bibiri, kubanga abalongo baatulira ddala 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 ebitundu eby'emyoyo ate n'egy'obulyammere ate n'ekitundu eky'obulyammere. Omwana ozaala obuzaazi omwana n'omuteeka ku nsi abeerako ekitundu ng'era omuntu omwana omu bw'azaalibwa n'ekitundu kye bayita ekitanyi nakyo kirongo. Naye ate omwana ono omulongo azaalibwa n'omusambwa ogumwatula okuyitibwa Babirye oba okuyitibwa Nakato, okuyitibwa Waswa oba okuyitibwa Kato. Ekyo nno kikola obutundutundu ddala ddala obw'olubereberye ddala ddala okwatula oli ow'olubereberye owa kitaffe Ttonda. Obulongo obwo obwa Gguluddene tubwatulira awo kubanga mu kitundu kino twatula Kato ate ne Waswa. Kato ayatula ddala ddala mpaka atambula ddala ddala n'atambuzibwa mpaka mu bwa Ttonda. Ate ne Waswa atambula ddala mpaka mu bwa Ssewamala. Ssewamala n'obwa Bulamuzi. Kato ye Bulamu gwe tuyita Walumbe atambula kitundutundu ekyo, ate Waswa ye Ndawula atambula ddala mpaka mu bwa Ssewamala. Noolwekyo bw'otunuulira ensonga eyo n'obwegendereza osobola otunuulira ebitundutundu ebyo bye ntegeeza nawa gye byatulira. Osobola ogitunuulira n'olaba n'olabawo gye ndaga. Naye okubeera omulongo, lwaki omulongo akozesebwako emikolo ate gitakozesebwa ku mwana omu nga balongo bakolako emikolo? Kubeerayo okuggyayo ennono y'emisambwa giri okuba nti tugibodde kuba omwana oyo azaalibwa ng'aliko omusambwa ogwo ogwa Kato oba ogwa Waswa. Okitegedde? Azaalibwa ng'aliko omusambwa, omusambwa ogwo nagwo ne gututeekerateekera kibalagirayo ennono eyo n'evaayo. Be balongo abo abazaale baatula ebitundu ebibiri. Waliwo ate era omulongo era omuzaale, omukyala akeera ku makya n'afuna olubuto n'azaala abaana naye nga abazaala abaana b'azadde azadde mu mazzi, nga y'azadde azadde musota, ono naye abeera mulongo. Ono naye muki? Naye abeera mulongo era naye akolebwako emikolo egy'obulongo. Gitya oba gibeera gitya ekyo omusomo mulala nagwo kuba nagwo muwanvuko. Kuliko omwana omulongo ayitibwa Kasowole. Oyo nno omulongo ayitibwa Kasowole ajja alanga abalongo mu kika era mu kika kyammwe bw'omuzaala omwana oyo Kasowole asibibwa. Naye omulongo Kasowole ye mulongo Kigongo era ye mulongo alera abalongo bano nga basibiddwa. Era omulongo oyo Kasowole asibwa era naye akozesa emikolo gye gimu ng'egy'abalongo bano abazaaliddwa babiri. Omwana oyo Kasowole kitegeeza mu kika bamanya okuzaalamu abalongo abaalanga abalongo abajja okuzaalibwa mu kika. Ne tubeera n'abalongo ne tubeera n'abalongo abalala. Kuliko abaana abalongo. Waliwo ayinza okumbuuza ate abalongo abalala be baliwa? Abalongo abo be b'obwannaalongo, abo babeera ba mukyala, be balongo ab'oku ttale. Abalongo ab'oku ttale babeera ba mukyala, nabo balongo, be baddungu, abalongo baddungu. Lwaki tubayita balongo abaddungu? Nambi ne Walumbe nga basse ku nsi, Nambi ne Walumbe nga basse ku nsi, Nambi yasooka abaana be yasooka okuzaala bonna bayitibwa balongo. Okuli omulongo Mpologoma, okuli omulongo Ngo, okuli omulongo Musota namwogeddeko, kuliko Ngo, kuliko nani n'Empologoma, abo n'abalongo n'abalala ab'enjawulo. Kyobola nti tubayita malongo Mayanja, tumuyita ani? Teri bwakabaka bwonna mu nsi yonna butalina nnambiko ya Ngo oba ya Mpologoma, era kyobola ayitibwa Mpologoma. Abo bonna bonna bayitibwa ki? Bayitibwa balongo. Kati abaana abo balongo b'oku ttale. Abaana abo bazaalibwa mu ddungu. Ensi yaliwo nga ya ddungu, bagenda okujja ddungu yali waali ng'omusambwa, era yazaala abaana abo olubereberye, abaana be yazaala nga ddungu. Kyoba olaba nti omukyala ate agenda n'aggyayo abalongo b'oku ttale. Abalongo abalongo ba ddungu, abalongo ba ddungu abo balina okuggyayo n'oba balongo. Ate kye tuyita obulongo kye kino kati. Kye tuyita obulongo, jjajjaffe oba Ssewaswa, tuyita Ssewaswa Ndawula, mu bwa Ssewaswa bwe ng'ayatula obwa Ssewamala, mu bwa Ssewaswa bwe ye nannyini balongo. Ye nannyini baana, nannyini balongo. Kyokka ate tugenda tugamba nti ate Mukasa ye nannyini balongo. Lwaki tugamba nti Mukasa ye nannyini balongo, ye nannyini zzadde? Mukasa, Mukasa, oba ekigambo ekyo Mukasa y'alina obulamu, ye nannyini bulamu. Tumuyita, tumuwa ekigambo ekyo nti ye nannyini balongo olw'okubanga nti ye nannyini zzadde lyonna, ye nannyini bulamu, yagaba obulamu. Kye kigambo ekyo kikutulemu okiwulire, Mukasa, kikatule Mukasa. Yatuwa omukka okussa, n'assa ekigambo ekyo okuba nti yagaba obulamu, obulamu ne bukkawa, ne bukkaawo, n'ayitibwa Mukasa. Yassa bussa buki? Obulamu. Era gwe tussa ng'obulamu kyabwe. Era tumuyita nti nannyini zzadde, bweza bwani? Bwa Mukasa, kubanga yagaba obulamu. Ffenna ffenna yatulwanyizibwako oba gw'omu oba bali abalongo, ffenna buba bweza nga bwa Mukasa. Naye ate aba abalongo baani? Bandawula. Kati obulongo bwa kati kati abalongo abo olw'okuba nti bandawula mu bwa Ssewamala kyova ayitibwa nannyini baana, ye nannyini balongo. Tegedde? Era omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo ekyo okiraba nga ekyangu, naye kizibu osobola okukigwa, kubanga ono ye Mukasa yagaba obweza, yagaba obulamu, ye Mukasa. Omukka bwe bulamu, kuba bw'ovaamu omukka obeera ofudde ogutakubaamu, kitegeeza yagaba obulamu. Kibula ayitibwa Mukasa, erinnya we liva nti Mukasa, ne tuligatta wamu nti ani? Nti Mukasa, naye liri Mukasa, yassa obulamu. Naye bo abalongo baani? Bandawula. Kati bwe tuyita obulongo, obulongo obwo butematema emirundi mingi. Omulongo Kizza mulongo. Lwaki abeera mulongo? Omulongo Kizza lwaki ayitibwa mulongo? Omulongo oyo ye mwana eyazaalibwa wakati wa Nnambi ate n'ani? Wa Nnambi ne Kintu. Kyokka ate yazaalibwa wakati wa Nnambi ne Walumbe. Oba mukitegeera? Nnambi ne Walumbe baali mwannyina, mwannyina mwannyina, waluganda n'ono. Naye ate omwana gwe baazaala mu ngeri eyo yali waani? Yafuuka mulongo. Era omulongo oyo ayatula ddala obulongo era n'afuga obulongo bwonna, n'akulembera. Ya mwana mulongo akulembera obulongo bwonna, ye w'ekyejo. Ye mwana eyazaalibwa nga wa kyejo, era alumye nnyo ensi eno. Kitegeera bulungi oba? Lwaki tugamba nti obulongo? Tugamba nti ate obulongo. Era tugamba n'okugamba nti Lubaale yaddayo ku bulongo. Obulongo bwe butonzi. Tegedde? Lubaale yaddayo ku bulongo. Yaddayo ku kitegeeza amakulu nti yaddayo ku butonzi. Obulongo obwo bwe butandikira awo. Lubaale yaddayo ku bulongo. Lubaale yaddayo atya ku bulongo? Omukyala nga bw'akula, agenda n'anona obulongo bw'oku ttale. Oba nkigaziye nkimaleyo kyonna nkyatule? Kirabika kankyatule bulungi kuba temanyi nti balala bakitegeera. Omukyala akyalina ensiko n'akyaba ze tuyita enku. Ezo enku ezo ziyitibwa bulongo z'akyala. Bw'amala okyalira ezo ze tuyita enku ezo ng'azikyalidde, ng'akyalidde ensiko n'afuna ezo ze tuyita enku, enku ezo ziyitibwa bulongo. Era okuba nti yaddayo ku bulongo kiraga nti Lubaale yaddayo ku ki? Ku lubereberye obw'ettonde, obw'omukyala n'omukazi, omukyala n'omwami, obw'olubereberye, obw'obutonzi, obwa Nnambi ne Kintu. Ndabika nkirese bulungi ndowooza. Ndabika nkirese bulungi. Obwo bwe buyitibwa obulongo. Ensonga lwaki buyitibwa nti bulongo, kuba bwe bwa ddungu, olubereberye obunona ku ttale, obwa ddungu obwo. Kati obwo nabwo buyitibwa bulongo. Kyokka ate n'obwa Ndawula buyita bulongo. Ndawula asobola okukulumira mu bulongo nga mwakulumira, ng'abaana be alina obbagabula, abaana be alina obbabikka, kitegedde kubambaza. Kyokka ate ne Mayanja naye mulongo, era naye alina abalongo baganda be b'akuuma, kuba nawe waliwo Nnaalongo ate era Namayanja naye akuumirawo ki era abalongo. Abalongo ba bika bingi nnyo ddala ddala, kubanga waliwo n'omwana azaalibwa nga mulongo naye ng'alinako bbala dda bbala mulambe bulambi. Ye mwana oyo aliko ebbala lya Mukasa nga lyamuzaalibwa nalyo, n'azaalibwa nalyo, omwana oyo abeera mulongo. Naye emikolo gye egy'obutalabika egikolebwa mingi. Wabula emikolo gye gikolebwa mu bifo bya Mukasa e Ssese, waliyo emikolo gy'aba alina okukolayo. Bw'agenda ewa Wannema akolayo emikolo, n'agenda ewa Mukasa n'akolayo n'emikolo. Nayo gyonna miki? Mitendera. Abaana balongo baki? Bangi. Naye jjukira nti ennambiko ezo zitambuzibwa kuviira ddala mu lubereberye, ziddira ddala twatambuzanga lutya ensonga, kuba ebika biba n'ennambiko zaabyo. Kitegeera? Mu kusiba omulongo kubaamu ebintu bingi ebikozesebwamu. Tegedde? Bisinza kutematema nti kino na kino na kino na kino. Era lwaki kyo eky'obulongo bakiwemulira? Lwaki ku balongo bo abantu bawemula ku balongo ate? Enayo nsonga. Lwaki bawemula? Kubanga abalongo baaki? Ba Mukasa. Abalongo baani? Obulamu buli bubaweebwa obwa Mukasa bugira ne bwatula wano. Kiva wano budda ne bwatulira wano ku Ssewaswa. Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala.